tugenda mu kikonde kya principal ne General Muwozi essaawa yonna bano tugenda kubalabako mulingi generation promoter Nobati Events ye Mutegesi angambye nti we katajirya bano agenda kubategeka kololo omwana Nobati angambye akyayogerezeganya n'abakololo kulwana mungi w'abana Uganda yagala okuwitina ensinga nga generali akuba ganja mani KO bana mbadde olugenda mu Australia okunoonya emirimu egy'abana Uganda naye ndusazizaamu bangambye ekikonde kino kyakubeerayo mu bwangu ddala kubanga generali alina olugendo ayagala ave wano ng'omumwa gwa ganja mani aguggadde nabagamba Muwozi mujja kumulaba is a man of action era saawa yonna agenda kuba akuwa ebibyo anti struggle we mwagizaawo kuwa bitayina makulu kasita watandika okuwa bitayina makulu ate wali otandise bulungi ng'obuzibu bw'eggwanga obwogera lunie ndiye President Museveni kasita wadda ku mutabani we kati otandise kusaba ziringi naye agenda kukusapula n'enjaga agikwamule era genfuna okuva mu nkambi yaffe eya PLU bagamba nti generali akakasizza General Muwozi ayise ne personal trainer we amwongera obukugu obutalwa nnyo na muntu mulingi amuyigirize buli obukodi obw'ekitemu obusobola okuba Weedman n'asesema amannyo mailo kanana awe tulaga naye nga generation promoter esimu yonji kubako oba oli mu office ki naye mbadde njagala owa abantu updates kuwa wotuuse n'okubuukinga ekifo abakulu we bagenda okwekubira ebimwamwamwa tuli eno ku Twitter naye olutalo lwetaagamu oba sponsor munaye tuba tuli awo ng'omukulu nanyini Twitter oli ayogera ebigambo ng'agamba nti essaawa yonna ayagala wakwatira bwati ku Kyagulanyi agenda kuba olinko ku buchudreni luli yamukuba katono naye wamukwatirako bwati kwaliwo bamukuba mitono kati tuba tuli awo nga temulowooza principal teyayingidde wodda bannange tiyalutumidde mwana kubula mwana gwesitukira ng'amugamba jangu twekube bwonkuba ng'ebyobufuzi mbivaamu naye bwenkukuba mbadde njagala ove ku mwenge bannange mbadde wano nga nina gwe ŋŋamba nangamba kigambo bidde tekiviikako oli munne kyamugambye kizibu ne bannange mbu bwamukuba ng'ava kusega mwenge